Mukama mulungi era kiseera kyonna katubireko Katonda engalo ez'amaanyi sigenda kubeera nga twala budde buwanvu nnyo naye investa sasobola kwogera nga siraba kumwaniriza mu butongole mu kifo kino Kateba kitegeeza omuntu eyateeba omukisa eyateeba obulamu obweyagaza ateko ebyo byonna eyateeba obulokozi aha soma Kagayi esula 2 onyolo 5 wagamba bwe wati ng'ekigambo bwe kiri kyenalagaana nammwe ekigambo eki ng'ekigambo bwe kiri kyenalagaana nammwe sawa Uganda yali nga kigambo bwe mwava mu Misiri Omoyo gwange ne gubeera mu mmwe. Omoyo gwa mukama nokuwa kutya? Ne gubeera mu mmwe. Temutya. Tumutya. Ekizibu kireese obwavu mu Uganda n'omubyalo mutya nnyo. N'abazze kukuyamba omulaba ng'omufere kubanga bakufera kunda. Ekibazo kize kukuyamba ekyokulima ofunemu sente olowooza walima mulinga ne batabugula walima biki byonna obeera mu lulwi. Bw'oba ng'oyagala kubeera omusajja w'amaanyi. Kubeera omukyala w'amaanyi oba kubyoyerabira n'ovaamu omwoyo w'okutya. Opposite ya fear ebera face. Hawatali kutya habako kukiriza. Katonda akola n'abasajja n'abakyala abajjudde omwoyo w'okukiriza. Si kutya. Halo? Halo? Genda maso koja. Olomukaga lugamba. Kubanga bwati bwayogera mukama. Anayogera. Kubanga bwati bwayogera mukama weje. Ekyasigaddeyo mulundi gumu. Ono yalina agayinga ayogera. Yalalanga. Naga masigaddeyo mulundi gumu. Akola atya? Nkakanye ekiseera kitono. Akankanye. Anyenye. Nkakanye eggulu n'ensi. Akola atya? Akakanye eggulu n'ensi. Ani amanyi Oluganda? Katonda. Amanyi Oluganda? Ekigambo ekyo. Gamba bakita batya? Kyogere bulungi. Okola bw'oti. Anyenya. Yogera Oluganda olulala? Okuyugumya aha kankanye grunesi n'ennyanja n'olukalu ndikakanya amawanga gonna mbuze ekibuuzo kituukiridde oba tikituukiridde amawanga gonna gabadde amakanisa gakoze ki emizikiti ekoze ki halo bapapa bakabye ku maziga basheka bakula ensi yonna situlabyeku abasumba nga bafa musumba yabadde akulira ekitongole kyaffe ekyaba shareholders nga musumba wamanyi bamuzise ne mu bindi Amuita Beneza abada kula full gospel churches yafa covid gunugwe mwaka ogusinze abantu okufa nnyo atenga bavunanizibwa gunugwe mwaka abantu bafa n'umukeno ogenda okuzika zenalist chimanyi fetulimo ruchiga chiga nagenda nga wakama mana akugwa mchifwa nako ndaga mwana wange kuruka yobi tibyonna nena tu ka wakama mana anye kuweka ndaga masoko unabe oyisiga sanitizer oyigire mu nyumba mama ya mama nzara yaya yangana ngatuva motoka okumugwa mchifu ndaga masoko munabe wali Sige zaru chiba ekoze chi? Ne nayo gera chaka tonda. Olom san rugamba. Ndika kanya amawanga gonna nebyo byegombebwa. Amawanga gonna birija era ndijuza enyumba eno ekitibwa. Bwayogera mukama we. Anayo gera. Mukama we. So abasumba abaruwano. Bwe mama lokwana Yesu Kristo ngomulokozi wa mmwe. Guno mubiri gwa magwa fuka ekali yani. Gwamu kufuka ekali ya mukama katonda tudde mwani. Kati nayo gena ngwa agenda kusoka nyinyi amaze kuchikola. Kati ebyo ne bade gbiegombe babyo nabyo na. Omusajja no muchala nga ina chakola nga ina chatwala mu katale agenda kwe unyeso bayito obugaga. Kubanga guno mulembe kutubade mu abasumba gumaze kutegeza ngo no musumba ino kubanga ina chakola sikulindira kanisa. Omusumba abadde alina kyakola nga nze mbadde ngula amamotoka mbadde ndimugula amaporoti mbadde mugaba emmere kubanga nyina kimbadde nkola ki kyokola halo halo dwaki twatandika sawo Uganda twakijja mu kitabo kya Second Kings chapter 2 verse 4 omukyalo omu ku baana b'abanabbi omukazi yali afumbirwa mu maka g'abaki g'abanabbi
nga bawe muweleza ekikacho nacha abachi tabaweleza bawe yali muto nga yakamuzala mabana abo atambula nena berisha Elia Elisha Elisha akoze byamagero byonna arabe Elisha akole byamagero atambule nena Elisha babulude njiri omusajja kulwembera naga nayura sente okwewola siku akakati obweta avubuze nga bubawo obweta tumanyi murokole tumanyi muslimu tumanyi mukatuchi tumanyi musajja atakatona obweta avubanga buze ntegeze obweta avubwa school fees obweta avubwe mmere tumanyi omusumba judo omuyo tubichumanyi echo obweta avu tumanyi omuntu avakutenza hallelujah tuze wanu kutendereza mukama ngo mwana yagala school fees omukaza yagala mmere oyo omuyo aduka Hello? Hello? Obuchi? Obietaf. Omusajja nava masogana beria. Elisha. Naduka na agenda kwe wala senti. Bwe ya wala senti kubanga ya ringa tayi ingiza. Omusajja natandu kwa kumubanja. Ato omusajja yunga tati ya katunda. Nagambe zange nzagari, zange nzagari. Omusajja we ya yewa kabu hati ya kutuka. Nafa kwa mabanja. Na ate ya amalu kufa presha ya mabanja. Ate we banja na gamba agofude bakuzisi na ya abana webali. Abana! Agamba genda kwa batu wala bakoro budu. Bakoro buku. Enyaka kuminena. Halo! Halo! Bama zo kuzika gamba zisi. Omusaja ze kubanja. Agamba kani kagara. Kato omukazi na habitu namu. Ngataya chakua na dukira maso gani? Gwanabi. Biatuka maso gani? Sana mga mashiri sana mwe chichi. Nkukolele chi. Nkuyambie. Kya. Chichi chale seo. Omukazi na aropa maiti. Na agambo chumanyo wabude wanaya maride mkanisa. Mkonferensi. Mkungana. Mkugobe mzimu. Taina chale seo. Tiyale seo. Sukura matoke. Batema matoke bagatune mpora. Basa sule banja. Tiyale se nyumba za haba pangisa. Tiyale se famu ya ante. Talese organization yona taina chale se. Namugamba abade atyani? Kati tu abasumba baru wanturuzi. Kati singa nabi tiyabi yingiramu. Omusajja natwala abaana abo. Bagende kukola obuddu. Abaana bali bagenda kuweleza Katonda wani. Oyo omukazi wa kifa. Omukazi wa muweleza wa mukama amulese mabanja kataina chakulya na wakubeera. Oyo omukazi yala alagawa. Gome chwa itokufa yara gendela o yara genda kufumbira omusajja nawe mukazi wa kuna na bana kwanga tena yara genda kulaga hatuyo mukazi yara genda kwegana Katonda wa bawe yara genda kutya Katonda wa bawange yandete dobuzi gama benaso bacha wandikibwe echo mutu 006 nintegeera nga mu kanisa eno kubaawo ekibaawo bwe kijitaasa omusajja wamuyita Nasani Ibrahim yali bamuyita Bishop Nasani Ibrahim Kasese nyebaza mukama ekyo kanchogenda nga w'oli dwe olukungaana lw'okwo lwasembayo mu nakivubo bbulu bapasita bonna b'omanyi bapasita b'okoze ki abutumanyi ba pasta Serwada ngari ku rukungana rwerumu lurukoba abujingo rwerumu lurukoba atomusembera rwerumu lurukoba Alex Mitaru rwerumu urwo rukungana ruoka nasani bamuri yarategese rukungana abasumba bezaye rwasemba yabasumba kubera mu kifo kimu urunako rwayimira Alex Mitaru na yimira kuburira nindo koko runako munsi yonna nze yaroko kaburungi muzo turwaje muzo turwaje nagende kuroka ngai no mu state house nagende kuroka ngai ne moto ka ku myaka 2 mwesa tukwena so okuloko kakwange zinalo kagenda salo okafuna omukazi omulungi salo okafuna sente nalinzirina salo okafuna omunalingulina salo okebisira nempo ze chikazi gende kubanga ofisa linga tiziriyo jetu yetu lisebo genda mnasho binama okuloko kagama nintegera nze ndoko se kulwa mission egenda kulwaniso bwavu mu kanisa ya Kristo amen so bumnaranga ne nabude sigenze kubatiza abantu nze mukama inashi yampitira ya ndaka ngo musumba bwabera bulungi
Omusoma nabanga ina kakade ka sente nganze nga muntambala nako nagenda mu service okuweereza mukama ekitiibwa kya mukama kirabisa Sekazanze mukama bwamanga tiyampise kubatiza abantu zampise musumba bereko nobukade 20 ku nsawo kitegeza mbanko zo mulimo munene wogenda kubulira obulira no mutuma nalinda tumukwata baba sumba namwenzi jabalala kansoke bano abasumba mpuyo roko balabe hatu musumba bamara kukiriza nakibina kibaki no kukiriza abasumba mutaryo nalinda bye kwa basumba nzi maze myaka 10 minutes ngandika tuti atenye bazamu kama liyo omukwa abo abali bakulembedege kanise vanu ngaitugeru kubo nduko omu abakoro rukungani sawo chana chikora nichijura chi akamba gambe chale mu Uganda yona makanisa bagagade owange kanise bade saba bantu abasinga banu bonna ya yamba mu Uganda yona makanisa akoze chi bagagade owange abade batula mpaka wa mpaka eruko nutukuba echuma nutendeleze tendo nutusu nutsumura fire ya yecho kitegeza nduwanja uru kade dane abada abinsi ndikira nanga dane limbega chirashi ndegeza nali ndabiye ko musumba ngawo muise mukunga na fort potrom bende kagadi nayingira mukusaba nokusiba naye tegeka najuziba amanyugo omoyo mutukufu at the end of the day transport mtwara yo nebula abazima muzayo oka mutide so abasumba abaruwanu okuvana yonyagara mutegere sente zina amanyi sente muze tag Yesu Kristo yali mwana wa Katonda kitufu asi kitufu Yesu Kristo yaita ina mukazi yaita ina bana yaita pangisa nyumba yaita ina byako ne ku sente bawanga yo mukibbo ngatuna mukibbo bwati nga ku sente ali serious yeah lumu nego musumbo ina bana oyino mukazi oyeta okusala ebirevu oyeta ga school fees za bana gwefuna ngatagara sente ku sente belanga serious abasumba barua mbawa yakalala Yesu yali katuti kukati inga asumude paya sabida abantu ngaita abarokoka abantu aba akasimba line bagenda kulokoka Yesu agenze kukola bwata amaaso ngabo musoro bazinze kanisa abo musoro barumbye omwana wa Katonda ekanisa bajetorode Petero navayo najja nagamba Yesu wofurumira abo musoro bakulinze yali ani Yesu obupaya niliza Yesu nabituna mnagamba kati service badegenda kugwa mudachika ngame nagamba kati sija chakola service yaregenda kumare sawa 2 Yesu ya jongera ye sawa endalanga 3 alinze Petro asokavuga kagali agende kunyanja akwate chenyanja achesa mure atije musente akomwo Yesu Kristo kulwo bweta omwana wa Katonda yabura wo kuita kulwe banja lyo musoro Service na jongere gwe nkwade yo mutwaro. Abitegeke. Service na kolatia? Na jongera yo. Kuruachi. Kuruomuchi. Sente. Yeah. Ndiyanzibye ne byuma byaba na bemizindaro sema yonda kuita. Sima yonda mna kuatanga musa uninga basente zange. Gama service na jongera yo. Ne kolatia? Kuruachi. Chegeza ati bosanga echokola bosanga chachi okola namanyi gogonna ngatagenda genda muguru lero nate babango okola obutukirivu ngagenda kufakati yeah bobo okola obutukirivu obukola ngagenda kufakati kati ogende muguru ne babango okola ekigenda kuyamba nabana okola ngagenda kubera mu semya kachukumi Sekeza bobango inachokola chikole ngo yetegeke ngo tegekera nabana bo bademwe kwegana Katonda wo abana bava mu kwaya ne badukira mu sisa baharabu abade mu kwaya male myake ngataze mu kusinza taze mu kusaba ngari mu sisa baharabu nenga kwa singa nabisembwa pusi ngo mu rwakora nenga bise mu Pearl of Africa Hallo basumba je muri Twino rugera rwafe ngo Yesu ani amagezi mu mutwe Yesu mu mutima ate sente muki? Musao. Amagezi muki? Mu mutwe. Yesu wa?
kwanga mwaniza ngo mnatula mutima ki sente niziberawa ensebe genda kwanguira wama gana somesa umyu ngila sisomesa umyu muguru obutabo akatabo ka mutwaro ekisemba yo ngangenda kuchandese mwine mikisa mabeka nisa ya wano muloku daunu yo nabade bagade naso kede wano kubira mbasumba neka nisa na atan kede wano kubanga sande be mutandiko kukola ki sande mutandiko kukola ki kati mbasabe na mwinanga mwaze mu kanisa muno mulinyi lya Yesu katonda bafura abasajja n'abakyala abagagga abagenda kutambula mbulamu bweyagazza ebisi ndi mukubasabira mukubengalo nowe kwibodaru avemu mwarike mukono basabire mu ngalo za mwendangiriramu omukisa muli Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu muzizenga mulima mukute ku nkumbi ndi mulimu ebijanjaalo mulimu ekasooli omwanyi n'ebirala naye kati bino ekitongole kimwegasseeko emugendo okulima eby'omulembe guno ogwa after COVID generation mubisomedde mu kanisa bamalayika bamukaba bakulembere ekimunasanga kw'emikono kiraba omukisa mu linnya lya Yesu ayimunalaganga wonna abantu babanirize babakola obulungi omwoyo gw'okusirana omwoyo gw'okufuna mpola omwoyo gw'amabanja okufiirizibwa ebyo bifa ate bibeere wala nammwe mugende mukulakulane mugende mugagawale tugenda kubayigiriza mu bise mu nkola mutambule mbulamu bweyagaza mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi kugamba amiina kirasa etandise kakoze ki okubuulira abaako obudde bw'okubeera mu maaso ga Mukama obudde bwa practice naye habeeko n'obudde bw'okukola ensene yangurwa abasajja n'abakyala nga bakozi abaana bagende mu sunday school bagabo si byabantu byabaana wigenda yimbisa abaana mu sunday school abasajja baliwera abakulu batuule bagurire switi abasoda bali bameka genda babare bagurire ebigatigati omwana nga tonakoze emyaka 15 ova mu ntebe genda eri mu tenti abasajja bali bakulu batuule mu tenti Gama ha. Project esokera ko dagame esokera ko dala. Esokera ko dala. Bajita loss melo glowing. Nyagala bwe mutakwate wakati kamuko kaka mu malawan. Gama ha. Haruwa abasumba balala gamba abasumba balala. Ngabo tubali nga mmwe. Ngubo abazunga bava weru baba chamya. Gama baba chamya. Omuzunga gena nakugama ngubo dilo omujaja. Omuchi? N'ogunywa oba n'ogulya oyerabirarabira ate yegwe n'ogaana ogunywa okuwonya olubuto ate n'agutwala n'akukola mu furajayiro ate n'ozigula anakitegere kinyogedde halo buli makerenda gonna gumumira bagakola mu miti Katonda gyatonda ekiraga mukitegere kambagambe ekiraga eddagala lya puresha anamanyi puresha balikola mu bikoola bya kabeji nakawunga kamuhogo halo halo osango musumba gaba musumba tumukwata baba musumba nagaano omuntu okwata waro mururuza nakamulanga maleri ye muruma nagunywa ate musumba nakwata se nagenda kugula ko rufiro magini mitoja kuini nebira nani panad ate gaba kola mutuguli ate natamanya ate singa kijja wali nakisabira mulinyi lya Yesu nakamulo omururuza mumanye muruza omwana nagunywa nawo na malaria ekyakira bange kya stan ate amakerenda gubakoledde eri abayinda abagakoze abasinze ente n'ebikere ate go nagagula nalabange ekyo kituukiridde gamba obusuvuli awo burudawa soka twebaza mukama kubula sawa uganda sawa uganda ekola ebintu ebi ebisookerako ddala okukyusa endowooza yammwe obugagga bwonna butandikirawa muwa ate bwe busanga omusajja n'omukyala ng'otya katonda ng'otya kiyitirira hato nekira kubanga abasumba mu nsonyi abasumba kyali kummwe mumpanikeko marabe nkyali kummwe aliwo ebirala emwogera nga tibiriyo ng'omuntu agenda mu nyanja n'ajjayo obugagga bwe bango mutasola genda munyanja najja yo bugaga ate katonde ya tonde nyanja tasola gabo bugaga obusinga geze munyanja nabuja yo ana ino kubanga ino mukisogusinga omulala yeah
yakole nyanja bwe basanda sabagabo bugaga munyanja ateka tondo musinza eyatonde nyanja tagabo kusuku makwecho asinga Habasuma murwa inshallah bakansala katonda banga yakuita ngo mukulembeze yakuita kulia Takuita si? Kulia Burumutu ye nari masogo Burumutu ye nara sumba Wamano kwa niza Yesu Kristo ngomu noko ziyuo Wayaniriza kabaka waba kabaka Wayaniriza ni? Kabaka waba kabaka wabera Sente wezivera Tosobola kwa ula kabaka na sente Tosobola kwa ula Yesu Kristo na sente Tosobola kwa ula Injili na sente Aba sumba mwenemo mbiyano muriba amanyi Musinga nafa veka mpara Na yeti zubucha mwechiri yeti Sente Sisara musabye Nyagaro musumbo majangu wate mburunji mburunji Averemu kwa nuguwani Mkutuale kurwede yonchari wabu gembe Wabu jingo Wabu kurwede yona Ochitakete Otule msudu yonako Ojeno muto wasabe lako na wuna Ayimbirire mwede yogame Bakama wange nyeba za mkama Nyagenda wa musumba yugena manyago Musumba ruu Musumba chamuzi ya savera nimpona omugogo gwa rugundo manayi nakola chi nawona nogabe sumu ya dachi kech enkera sunday ekanise jura abantu munda naweru no basondesa niza abantu bagazimbo nako ruru bameka bampulide ku radio zero bameka bampulide ku radio salt abampulide ku salt bameka baramanda bya ku tv bameka bampulide ku bukede rwa lero bukede katikati nganzija Bukede nganzija. Ezo sente. Gama naiba mane. Mane. Katukenze ku Rosemary. Gama Rosemary. Rosemary. Kwa naboti njilabe. Akatika nukola ba. Sawo Uganda. Kwa naboti. Kasige mungalo. Kakole bintu abiri mubina. Echisokara kwa dala. Kaziburo obwongo bwo mundu. Katomu. Banaba fazazi. Banaba yu ya missionaries. Bajja mu Uganda. Bajja na akatako. Baja nasi? Halo? Orunako rubazara Yesu Kristo. Aba gezi gezi. Bamu tu nilakatako. Exodus chapter 30 verse 22. Okuva asatu abiri mubiri. Katonda na yogena ne Musa. Ana yogena ne Musa. Katonda! Ni amugama decho waita sweet smelling cane. Kekantu kano. Ni amugama decho waita cinnamon. Mani cinnamon? Omudara sini. Namugamba de chibaita mulo chibaita olive oil nagamba gendo bigatte birimu spices ezukolo obugaga ba king solomon bonna bakolesa bona magezi gonna ba david bonna bakolesa ebintu bino yesu kristo nakoro bamuzala abagezigeze bamutonera kantu kanu ku myaka 12 yarategera ngo omuntu omukuru ne bakatume elinya rose maria rose melo kata bakatuchi bwe bakitegera ne bakajja mu bantu ne bakakweka ne bategera Africa bwe tegera yonna business ebe food Hello Hello je muri batumu kwata vino munanyiga bari bamaze kuzimba amarwaro ne bategera omuntu bwadira akantu kano nakateka mu chai amare emyaka musanvu ngatazemu kurwara rwara kitegeza katama rwaro guba zimbi agayino kuva mu sente okutambuza bire ebintu byabo si business ebe basazi ne badira akantu kano bakajja mu bantu ne bakakweka kata abasiramu bwe bakitegera emyaka 13 embabiga ngo bodira kana akantu nokateka mu chai Nori wa mchero musirama inaba chara yu basatu Atuke ni ngamanyu wegari neri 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 Nibaka kweke linya Nibaka tuma plau masala So katumanga tuma nye nse tambure etia Ovela onge vitu vyo nabu kutawanya Biku kubi so mutwe Gama Jetuli Aba hindi mwama nukutegera gama aba hindi Ngu akantu kana bebakajja mu perfume omulembe guno ogutuliko buli muchara yenna yagala bako kakola ki kitegeza akasente kafunye kameza afisa ko sente zigule bintu bibi kati ne bakagana okalima munu ne bakalima awe ne bayita perfume ziwe demiro buli supermarket yonna weri eri mu perfume buli pasta yenna tumukwata bibi buli pasta yenna ino akasente bwa amaro kuna bayina kayo bibigana bamaro kumusa lebirevu ayina kwakola ki Hello Hello kati ne bakagana okamerisa mu Africa
akantu kano ne bakakweka na bategeera obugaga bonna buliwa kubaka no gwe muddogo ka wandike kigambo king of herbs and spices guno gwe muddogo ka ogoteeka mu mmere nosamu omunyo noteeka mu kyokunywa nosamu shukari taliyo kirala kitegeeza okukolamu ebinzaali ebinzaali n'obuteeka mu mmere okukolamu tea spices n'oteeka mu kyayi n'okolamu eddagala n'okolamu perfume n'okolamu air freshener n'okolamu eddagala erugoba ensiri mu kantu kanu kamukoka n'okola eddagala erita ekiwalaata n'okola eddagala erireeta amaanyi mu kisenge mu kantu aka katike ko bali bakweka twebaza mukama sawu Uganda mu kwitira mu kusaba n'okusiiba mukama n'akambikurra kafuse ensonga ndabya abasumba bagenda bazimba amaka babadde basatayiruzi mu kanisa mu lockdown abasumba bonna bali mu kitongole kya sawu Uganda mu lockdown babadde mu kuzimba makanisa nga baleeta ensawo emyaka ntukanu n'akwata emitwalo 8 n'aleeta lolo y'obumyu n'akwata miliyoni 2-3 akantukanu eyasookerako ddala muyita musumba papa Gatete Gatete mu lockdown yagenda n'akola nasale bedage ye kubanga yakolamu ensobi ti yajuguzafu ye bwe yazikola n'agenda kuzuguza abantu kati abantu bagamba ngu matulumisa ebintu mutabugula naye nga sibaffe mukitegere kweri musumba yakola nasale bed enu bwet alina okuba yafuna miliyoni nga 10 ekkanisa yonna ebadde esinga ono yanagimenya nasamutayuruzi ekituuti buli kintu kyonna naye mukasi kati omukazi oli bwe yaddukira mu maaso ga Naberisha Naberisha bwe yamala okukolamu nga nabbi n'amubuuza ekibuuzo kiki kyayina omukazi n'agamba ngaayina akafumbi k'amafuta akabala biyita special anointing oil ye sawu Uganda erinnya twalijja kwoyo omukyala SAO special anointing oil abbreviation sawu mukitegere kweri twakijja mu bayibuli ate bwe twamala kukijja mu bayibuli nabbi n'amugamba omukazi nagamba genda otunda amafuta genda okola ki osasule ow'ebbanja sente zinaafiikako oyeyongereyongerenga omukyala n'atandika bizinesi n'aweereza katonda wa bbaawe naye ng'alina edduuka ly'amafuta obulamu ne bukyuka kiki ekyamulokola abaana butatwalibwa yamugamba genda otunde n'atandika okutunda amaki amafuta omukazi n'adda mu bulamu bweyagaza kati nange ninkikopa ningamba ngenda kuyigiriza abanyauganda balime rosemary omukolemu ebintu biri byonna byolaba mbitwale China mbitwale Dubai mbitwale Rwanda mbitunde abantu mbajjeko sente nzitwalire abasajja b'omu byalo abalima ne balunda ne bandeetera obuntu buno nabyogera ng'ebigambo nebansekerera nyebaza mukama bituukiridde mu lockdown sente tubadde nga tuzipakira mu gutiya kati abagube eddalo tumukwata bibi ate abasinze okunvuma basumba kateeba papa yamuwa sente agula amakanisa kubanga before lockdown nakola budget nga buli kanisa abali mu kintu kyaffe kati ng'enu okujwa miliyoni 10 maga ne bazimba ekkanisa ennungi ne bateeka amasanyalazi tayiruza ebintu byonna bono balima ne baleeta rosemary okumala emyaka nga bali mu kkanisa erimu ebyuma erimu amasanyalazi erimu keyboard emmotoka etambuza pasita agenda kubulira enjiri ate ngeze sente bwe tuzuma takomyawo sente bo bagenda ne balima rosemary otegera buli mwezi baleeta rosemary kilo 10-10 okutuusa bwe balimalayo sente ziri kati abasumba bagamba ate lwaki kateeba ogenda kuwola ekkanisa sente yesu kristo yali mwana wa katonda yali yazikako eryato lya petero nalirinnyamu n'abulira enjiri abantu bamala okulowoka petero n'amuddiza eryato lye yesu kristo yali yazika endogoyi abayingira mu yerusaalemu n'agamba mundaba kubanga mu kiseera ekyo yesu yalayitaga kuyingira yerusaalemu yalayitaga motoka y'ebbeeyi yalina okupangisa emotoka y'omulembe guno n'ayingira naye nga motoka mu kiseera ekyo yali ndogoyi yesu naye yazika endogoyi yabaki y'abantu abalala n'agirinnyako n'agamba mundaba n'ayingira mu Yerusaalemu ng'ali aswaga naye ate ng'endogoyi si ye bwe yamala okulya amarawundi n'agamba endogoyi yogikola ki kitegeeza nze nyagala ekkanisa kujuba miliyoni 10-12 ogende mukole ebintu byonna bitereere mwe mutuduza omuki muleete n'obumyu nze bwe mumala kuleeta biri nkolamu ki nimbitwalawa sente nezikola ki naye kati abasumba bwena abasomese balala nebatabitegeera nebatalako okuvuma kati abasente zagabira amakanisa ebaye papa yeyazumwa erolololo mundabe bulungi mundaba gamba wuu madamu kararuwa tuyina amaduuka ameka gomanyiko amaduuka outlets
yigigama nyiko atayo gari mu regions meka wa ha baga yangerwa agokalo amaduka gayogerako yali nga atawandika kana akatabo 2019 nakatigega changamba naye nga togu no mwezi gokka twatandise guno emyezi ebikuvanga tuna kutandika owachi chintaruda twakatandika ya maduka ngame ko wachi gama ha kabe yawa ndika katabo kanu amaduka emyaka mukage wedde gigangambe na lero gagano I have employed good numbers of workers from this and out is what chitegeza shirwa so fatu ina maduka 10 mwezi amashi ama atakara ko pande kwanga tumugamanyi na yenyagara gasa ko ibipande ebichi ibipande mugenda kwewunyi hello amaduka meka ne katimwago ngena gata ko ebyo katsoka basuba barwa nyagara mumbar ekitono nyo amadu ana atunde ebintu bya fen ba meka ngo tunda products zafe na usunda kansala imira kansala oruna ko ngogeza fido ko rasende meka zona tsizo ngo tunze ebintu bino sente meka zo kwata kwata ko nako nsubira ko kwata mpala mpala meka katubale amaduka 4000 outlets kwandika time zeme twala meka atoni ya tambuza simubaronu unu simbala mbala amaduka muntu ngagulawo agafanagana bwegati agutuina eni office ya facinga yo bunju mu Africa yonna Si amani atewa ni waguru hoteli ya wasumba oja ni bakwa room elimu amazi nobera mukusano kusiba bulomara ngonywa soda bakwera ku nyama yakamyu ebyokulya atebo sansa bomara bakwa neno no twara na abana waka yoteka ngo bade mukusaba no kusiba So abasumba mwe nabagenda kujja musibira eno obange tubasibira yo osoka no mbera no mukusaba no kuki bwe banga muze bamuze kulya kulya bameka abasumba bajja Uwaja, Maria, Maria, wapi mire? Na wapi mire? Numeleta na wapi? Mubiogere, yibu mubiogere.